Oh. Kazi mulabe duka. Bana. Msaza muleka 10. Tuna na mabega. Tuna mabega kati funyani aji. Lashidi kwa go dokita. Musajja. Wafunye akiya 5. Nze nkubulire. Tokya wakana. N'omukazi mulabe duka. Amazzi beda kyagambye. Neyo soka nene wombe kano na bulungi. Yagambye ati. Nebaza mwana wattu mwana wa Bendi ayamponye ennaku ya X. Yali. Anto kyegame kiravu teri kukwesi wa bubi. Ko eriko kufa. Eriko kufa kati ola yamujja mu kufa. Eri agenze mu kufa. X kobera kufa. Mba amanyi omukazi ayagalikika. Omukazi anonyezebwe ekyenkya ku makya. Olwo omusajja gw'ofuna Mwami Tonazi tufunga akulisa nti oli mukazi. Temusawo kazoba akulisa oli muki mukazi. Okitegera ekintu ekyo ngala obulya nti wallahi ndi mukazi. Nere gofa n'ogamba baki bandika obulemu. Gwe kyogamba. Kyogamba. Musubeda yafunye. Yafunye amulisa nti Musubeda waali. Mbo ani X. X era mufudde bityo. Bana abakazi mu malike. Olwo omusajja gw'ofuna nga kutadde mu mbeera bambi nga oya tinaye wooli. Ate olwo n'omusajja balle yakubuusa nti oli mukazi. Basajja mmwe bali bannange mutwaleko nti mpulisako nti ndi mukazi wa ddala. Tonazi Media gwe mukutu kwosanidde okwekuumira wenna ali mu ggwanga naawe ataliimu mwenna tubeebaza nnyo mwebale ddala okubeera nga kwe mwekuumidde ate nga ne musubscribinga n'oyo yenna atanaba kusubscribinga yongera okubanga naawe weetegereza kiki ky'olina okukola bw'oba tomanyinga bw'oba koona okusubscribinga subscribinga weeyambisa oyo aya subscribinga dda. Mbabuzizzaako mwenna mwasuze mutya mwasiibye mutya muli mutya ate obanga bwe nkimanyi nti time frame yanjawulo abali US abasawo zino abamu beebase fe tuli mu kumisana UK tulina Italy ensi za njawulo mwenna tubagamba nti mwebale nnyo mwebale ddala okubanga mutwagala ne mubeerako kuno wozuuku kabona ogamba baataddeyo kaki kaneetegereze amanya nga bulijjo Tonazi ate nga ndi ne munnange mukakkamu nnyo nnaku zino ndoze n'erinnya alabika yalisudde lyefuula eryo mpita nalyo yabeera next of kin awaawo wali ku kido amanya n'eddoboozi bamusa MC Zamzamuwane Nasana senior dole mukutambuza obutogo nyumba ku nyumba awulira katale nno batanzana tugamba bannange bana abaana byo tebalimba abantu munne batulaba olwo yagabye abaana bange bannange bujjo temulimba bujjo tumanyi nti nayo omukyala alimba tumulaba ku media erinnya muli batabula erinnya eri Tonazi Media Tonazi Media mbulako ku Tunisi nabadde tamatabuze sunira ku Tunisi kiri Tonazi Media bannange kigambo kya luzungu Tonazi Media it is TRONAZ media mukitegedde bannange abali eyo tebannange kitefu mmere bagitambuza naye yonna batuukayo kagamba omwana wange kigambo bakimugambye kyamusiza yatuuse n'emmere nga ngamba nti ekigambo kiri abantu kyebatabudde omutwe tweyanza bannange okutulaba mwebale nnyo mwenna mujja kitereeza tukimanyi mujja kitereeza ebibaawo ebyo ne mwebale kusubscribinga mwebale kujoininga mwebale nakutulaba bonna lwosanga Tonazi Media ateekayo oba ani koonamu oba tulina omugenyi gwetukyaliza koonayo okitegeera mupya tomulabangako subscribinga wasanze ku live followinga okitegeera commentinga sharinga saasanya oba tufuna
awo nno ndowooza buli omu ajja kubanga kuno kwe yeekuumidde. We kiri kuba tukuva ate nga tugumiza naye kati mu kisiibo tetugumiza nnyo kuba batugambyeko. Naye nga tujja kugumiza kya nnaku bunaku tukigoba. Kasaayo naffe tukola kife tukigoba. Okay. Awo nno ndowooza wiiki etambudde yino tugeza tugiwunzika naye nga bw'omanyi tebibulamu. Zahara Toto. Toko mwe salamu. Osalamu salamu. Jimuntolere. Zahara Toto assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibu wangu mdeddaku. Tajintoza nnyo wati. Okimanyi abantu mbu akantu kaiza obuteebulizaayo. Omuntu naddala nga byakwefuulira ddala. Kati amangu ago Toto akukoze eki? Yena maaso. Omanyi Toto yayogeranga ebyokusaaga n'agamba nti omulimu ajja kubaleka alabo basobola obikola. Naye n'agenza okuwulira nga ali ku interview ng'alinga agamba ti omulimu takyaliyo, omulimu kirabika gwaweddewo. Ate kati kasiru busiru kuba nkyogedde bubi. Nze ku ndowooza yange nnafu neba MC zamu bwe ndimu mbeera manyi nti ekintu ekyokufudde ky'oli kirina okuuma webale nnyo. Ekintu ekyokufudde wulira ekintu ekyokufudde ekyo zara Toto okuwulira nti Zahara Toto yali media oba Zahara Zoto oba Zoro simanyi naye kati Toto yali media eyo anaakunoonya. Ekirungi agenzeko international wise kitegeeza ojjukidde gye wakola ki gye watandikira wansi. Naye kati Zahara Toto goyimya noga nti nvudde ku TV nga tebagobye. Kireka bamugobye. Nga lwakinedde twasobola bamugoba kati bamugobera ki soka omuli bamugobera ki bali mumugobera kuza ensonga za Zubeda zizo kuba temwalimu maanyi kati yakoze eki kino ekyamakulu kyeyakoze soka omuli kyeyakoze kale kyamugobesa ate kitegerekeka yeyagobye afiidi masho bamugoba bagamba zirimu abasajja abakadde n'omwenge bakoze kyabakadde simanyi bamukozeko Zahara Toto yini yamukadde kulose mukomperinga ku bantu ode yenyini mukadde kakati kajo kumpa naye njakkawa nange kyogamba nti ye yennyini mukadde kati ogamba ayinza kwagala baliwa wano mu Uganda kasita omukazi ozaalako abaana basukka basatu oba oli mukadde kiwe kiri kati Zahara Toto alina abaana be nga basatu okitegeera kati osaana omuvunaana mbu yayagadde abasajja bakadde alina kwagala baliwa. Nalabyeko omuvubuka omu afunye omuwala wowe nayagala omuto olutalo yagadde omuvubuka omuki omuto kati kayagala kuba musinga ku myaka awo ndowooza ekyamugobeza bagende wali mugundi bagamba abasajja bakadde namwenge Zoto alabika Zoto simusi kati wanywa omwenge agwo ku kkubo n'abaana bayonoonekadde ebiwongo abaana banywa ddala omwenge n'abasiraamu si kirungi naye tebakola ki banywa oyaba kunzijukiza embaga gye nalaba ey'abakadde bamanyi n'otugamba sajja bamubuuza n'entalabusa eri ku mutwe owaaye Haji ogamba otya nti gyendi owamu osobola kuva ku mwenge kyawandiikibwa byaddala nga bava mu muzikiti kubawoowa ate bamanyi eddagala naye ng'omwenge eddagala liwonyaki awono ne ŋŋamba nti bannaaye temwonoona ayinza kuba anywamu ng'omuntu ng'anywamu naye ng'obeera ku kiri ekyuma n'otabula mizigo obeera mulamu banja nasinga bamanyi tunywa naye tetunywa nange bamu bamanyi nnywa nze sinywa mwenge awo nno Zahara Toto tetumanyi tugamba nti obanga kituufu naye ku mulimu teweegoba ku mulimu nga tebannakugoba omuntu eyagobye mu binnyo n'obwadde ogamba genda oleese eki oba kitegeera omuntu eyagobye mu binnyo tebannagamba nti va ku mulimu Toto weekambudde kubanga olaba ogendako n'ogendako eyo mu Kenya n'oyogera kuuma ekkubo ly'olimu erikufudde ekyoli ozi ng'agenda Bulaaya naye kati bamanyi okukambira nga bagenda Bulaaya gwatamanyi nti ali mu kuvuga nnyonyi gyagenda vuga mulimu gwe yafunye kati agenda vuga ali mu kuyiga agenda vuga nnyonyi kyawedde tagenda kudda mukola kirala anti ayiga kyenjagalako kitegedde
ayiga okuvuga ki ennyonyi kakati yagobye ku mulimu agenda kuvuga abantu ayinza okuba obudde tebukyasoboka oba okudda ku TV anti akola ku TV emisana akola ku TV sampawo gwekiro alina okusoma asoma ati kuyiga ennyonyi alina okasoma atabule musiki bambe kiyinza okuba obwongo obupoze bufunze mani kasoba n'emimwe mingi olumu ogatta ayinza okuba yagatta n'agamba ekimu ku byo kankole ki kasuke nkize ebbali n'ate yalisonyiye kyana tesonyiwa media yesonyiwe ki okuyiga ennyonyi kuvuga ennyonyi kubanga josi yagivuga kiga kuvuga motoka so ogivugira omwezi ogiyigira omwezi bukyanga batugamba ayiga ennyonyi takola ki tayiganga okayise kagaali musibo muno okayise kagaali kagaali nnyo kuvuma awo nno ndowooza bye bityo zahala toto weddeko mukazi wezze ku mulimu lowoozawoza mbuno mbuŋŋenze tereka ndi wakabi nnyo yes oli wakabi oli akiganye for that is you oli olina okukola kyolina okukola naye mukwano tova nkulimu nga tebagobye nze nkubuulira akantu ako okay weekend weetambulidde munnange naye nga ekyakabi atugenza okulaba nga entalo bannaye teziggwa ku social media anti kadduuka waliwo gwe yakyankalanye naye ate buto twebuuza ate kiki olutalo lwatabuse oli agamba oli mufere onagamba tugende ku lugero olumu lyagamba omuntu omu yagenda n'agamba nti naye oda mutufu yogera byenkola yogera nga yogera kola byenkola mamini kola byenkugamba tokola byenkola kola byenkugamba tokola ki byenkola katukole kadduka byakola ki byatugamba naye tukola byakola oba nfuna olutalo luliko tanti kadduka yaliko ku live emu n'agamba nti talina musajja akoyo okwegumya biki naye talina musajja mumwasiga gwaki omukazi kati omukazi yabyogere n'agamba anti kadduka n'agamba bino ebifaananyi byonna byenina muno bya musajja wange ani agamba nti sina musajja n'agamba waapi olimba toweegumya ate olina mufere neŋŋamba bannaye tuli ku kiye tugenda kubeera mu ntalo ku social media paka beebuza amagezi kanti kadduka namulaba talina gulija kubanga tasize mumu ate lipstick yameka si ya nkumi bbiri kakaaga akudda waggulu n'ettaano gyali n'akakaaga akafuna osobola musanga tolina musajja tasobola toli mulavu ng'osiga gwakyo mumwa kyogamba sooka okambuuliraako toli mulavu ng'osiga gwakyo sooka mbadde sikamanyi mimwajjo kubijjako nga bigaana atakonkongedde okatege alirisi era alisaako lip balm olwoka kabasiga kumoneka nolabanga amasavu alirisi alisaakako naye nga alise mu maaso tosiiga mu mwoyagala ki nze sobola kusiga mu nga siri mu mukwano nantu waabwe nsiga gwaki otuuka bijjako tofunyeyo wadde agamba halo bebi tofunyeyo wadde ki wabula oli okiro otandise gukuuta biganye bikulumidde bwerere dda mukwano wabula bivaako bulungi ntetomanyaabunya ndi musitwawo muwabula ndindakeggwe kumanyira kuba nga wenzigumiza awo Zubeda we yagambidde n'agamba nti nte mwekooya omuntu bwema mweyagale mutijje mwewaane ate akaseera bwe katuuka nkakuzikira mwete wekiri toda mukubuzaabuza sigala nti munene tekka tulina kugaana mpaka kuyisibwa bubi ako katakalimu akagamba kuyisibwa bubi tekalimu mulaavu twabiwuliranga mpaka Lake Victoria ng'ekaze abyabulimba nawe akatontome kalenga dini yaffe assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah tekigenda vaayo mimine mimamina gwe newoliva eri mbuno nakyolese eswala yaffe bewedde mwagala tukola ki wewedde gwe newova eri mbu ena byeyogera nedda bambi feyaffe bewedde nekyo tugamba naye kati nekyo kyogamba mbu Lake Victoria Dries I love you sonya Lake Victoria Dries butontome ebitontome naawe abakyala nja kwagala mpaka kuyisibwa bubi ng'osobola anze nzikiriza by'oŋŋamba olwo ogenda okufa engeri gy'oli mukyala ekyo weekyogerera engeri gy'oli mukazi nze sirina kyempakanya kubanga abakazi anti kati okoze obuko kuno kati gobe okimanyi kye baakoze Dr. Rashid Lukwago
Kyamugwanidde. Bamugobi. Kyamugwanidde. Asula mu mmotoka. Ddennyo n'okwegatta. Banji. Beegasse ne bafuuka omuntu ati. Omu. Bakuba batawanya ne bamuzza ebweru. Kyamugwanidde nnyo. Era kye yabakoze. Gw'omwegatta abakazi bana Rashida n'akekimme kasinya. Nakoma kulya yakusa teeka yafuna n'eyokuna. Haki sigenda zoogerako. Nze nzoogedde. Twagenda tukola ki? Naye musajja wattu olumwasula mu mmotoka yabaddeko ku interview munagamba munnaye. Olwalina omukazi katobula ku 5. Kate bato. Olwakati alina okutaana sinza okukola obukodyokodyo. Yesuza mu mmotoka mbu azalikoka kwaka amawulire. Basajja abo balabika 10. Kati alina owokutaana amusuza nga tateredde. Kati atulimba mwasula mu mmotoka. Mwasula mu mmotoka alimba. Asobola kusula mu mmotoka. Kaagala. Kati nawe wegasseko bali. Okisema mu kituufu kumusuza bweru. Gwe mwegattira mwenna bana musajja mwena asula ebweru ekyo kimanyi. Ate yakuvaako omunege n'amugula mukuba ekyo. Kyakivuddeko ekimu. Sigala naye. Gondi Zubeda alabika mutuufu yagambye naafe abakazi abasiraamu aba tubeera n'ebbuba. Lina weitali. Bali kwata bikere. Ebikere bino bati flogs. Ekizimba kiti ogubuto kiti. Nakirebe kinakyo ne kiwaga kiti. Bujja. Naye tolofa abantu nabo bala n'emmere. Ate tumanyi nti ekyo ki. Kuva olwozaaliwo bw'okimanyi. Obujja bulabe 10. Obujja bulabe 10. Nemba muli akinya nga mwena muri okumufumbye bwaje tafumbye emmere bunne mugenda kugiryawo. Bane ajja agazo akigundi. Obujja bukusigalamu wali bwonna. Ngana okufa. Tebala nti ofumbe buli mu kuyisibwa bubi. Ko bayiza kuzika buzisi. Buli mu kufa. Omulabi wa Tronas Media. Buli mu kufa. Buli mu kuyisibwa bubi. Omukazi mulabe edduka. Omukazi omusajja. Omusajja mulabe edduka. Omukazi mulabe edduka. Omusajja mulabe 10. Mwefuula. Ate saawa eno. Omote nasula mu motoka. Ko akinyeza ayina. Cheki nzuza motoka mazima ddala. Bamuggalira buli omu agenda tuukayo ng'amugambye gende waggulu. Lwaki akinnyazo nagenda ziganya Rashid okuyingira. Tuli mu kisibo muno ng'ofuutira bba ogenda. Naawe genda. Ngambira nti omukazi mulabe edduka. Naawe genda. Ayina ensonga zakati yafunye akeyo. Agenda alyeko eyo n'asiba okufumba. Mugambo? Si mugambo. Rashid bbanga lyomaze mu busawo ddene genda olyeko mu basawo abalala. Naabagera birungi byokka nekyajjuma. Naye Mukama. Aisha tukutumidde wooli Sharifa Sara mwena ejjajja Godi Naaki. Ogamba otya? Naye naabagera birungi byokka. Ogende wooli akusibireyo. Ogende wona kolanga Queen akusibireyo. Ate bana basembo banga Queen. Kati ne Queen wakusibiridde ebweru. Musajja wattu yagambye ogenda n'osulako mu hoteeri egindi n'osulako eno n'ogamba n'ogamba leero kanzireeka nkole ki? N'ensonga agiwe. Ogenda tuuka waka nga tebaggulawo n'omenya omutwe. Kataddaka bannanga bakasajja bumanyiira. Mukazi mulabe edduka. Omusajja mulabe 10. Tofuna mabega. Tofuna mabega kati funyani aji Rashid Lukwago dokita. Musajja wafunye aki ya 5. Nze nkubuulire tokyawakana n'omukazi mulabe edduka. Amazzi beda kyeyagambye. Naye sooka nenewombekano na bulungi. Yagambye ati. Neebaza mwana wattu mwana wa Bendi ayamponye ennaku ya X. Jali. Anto kyegame kiravu teri kuyisibwa bubi. Ko eriko kufa. Eriko kufa kati oyo yamujja mu kufa. Era yagenze mu kufa. Akisikobera kufa. Mba amanyi omukazi ayagalikika. Omukazi anonyezebwe ekyenkya ku makya. Waliwo omusajja gw'ofuna. Mwami Tronas. Tufunga. Akulisa nti oli mukazi. Temusawo bakazoba.
akuwuliriza oli muki mukazi okitegera ekintu ekyo ngalawo obuli ati wallahi ndi mukazi naleyo bofa nogamba baki bandika obulemu kyogamba kyogamba Zubeda yafunye amulisa nti Zubeda waali X era mufudde bityo bana abakazi mumaleke olwo omusajja gwofuna nga kutadde mu mbeera bambi ng'owulira ti nawe wooli ate olwo n'omusajja walle yakubuusa ti oli mukazi basajja mmwe baliyo bannange mukitwaleko nti mpulisisako nti ndi mukazi bwa ddala nabaira omusajja wakati naye nga kunanga kyamuli taagala oyogera liyo oba oyogerako bwogezi nedda bambi kwogerako bwogezi naye nga asobola okisolamu yaye nga nzimbirani ngani gwozimbye nga tuzimba ffenna aba unaggwa wambagula the moment you shout namani nenkubuuza omaze kati nze nzikuse kati katwambalagane tayomba nga sinnalya nakumala okola ki kulya labika emipiira naye bannaye mutuwuliziseko tuli bakazi baddala kanneteeke namu Zubeda yagambye yafuna yamwonya oba X n'abanga amanyi omukyala ayagalikika omukyala ayasuutibwa omukyala n'okulya ekyenkya oba bakijja KFC oba bakijja wa ne bakitwalira Zubeda ng'onenya balwepipi beeraga lwaki badda mu midia ne beeraga balaga obusajja waliwo omusajja akulisa nti oli waddala omukyala nga olina omujja manje omuteeke mu butaala awo nno ŋŋanzi weseerabiriramu the late Kato Lubwama omulongo wesitamwerabirira yagamba mwemusaaga omukazi akyuka esawa yona omukazi akyuka abamanyi ate mmwe bannange ate mmwe temulina budde wadde akatikitiki mu kukyuka nga ntudde wano wakyuse dda temulina dda akatikitiki mu kukyuka abasajja temulina dda akatikitiki mukyukira fenna abakazi okwatakwatamuko n'ogamba kandabe enkya kandabe bukyo batazze gambye Zubeda namutidde ebintu byonna byayogera mbiraba Zubeda nkutumiddeko nnyo wonna wooli era nkwagala nnyo nze nkugoberera n'endaba ebintu nga bw'obitwala ate nga oluusi bituufu ddala yagambye nti omukazi okumanya nti naye atya abakazi omukazi y'omuntu nti gw'ogamba ekintu dakiika emu n'ayonoona kuba kwasa amaswani gonna wakanagaza kuba kintu kwonoona n'ayonoona okuba kusalawo n'agamba kati ngenze ku wakabode n'agenda ogenda kulaba nga naye omusajja atwala obudde n'agamba naye abaana bange omukazi omusajja omukazi asobola n'okunywa omudagala wali oba n'agamba kangu mutabulire omusajja mutabulire omusajja ono mudagala oba afaafe oba afuuka mawaya naye omusajja osooka n'olowooza n'ogaba naye tulina abaana ife abakazi era nga olike tuli bakazi obwongo bwaffe buliwa kyondaga kyenkola mukazi mulaba edduka kyondaga kyenkola ate mumubireeta kati omusajja gwenkola bakakumi kuba gwe kyondaga gwotera omukazi okukola kyalina okukola yeggwe kasongemu gwe wenyini yeggwe sirina gwe kusanga kubalabe siraba banaaye sinze Timothy sinze ate nasinga ku baani abali ku live awo tubaagala nnyo mwebale ddala mwebale nnyo kyembagamba bali ku live mwenna omukazi mufule kyalina okuba omukazi omugambye I love you nakuddamu me too kumbe gomaze budde kumaze yekanoze oba omufuna ng'abakazi ng'omukawo tuka waka ng'omuntu aleese ebintu n'obijjayo nkya bintu ki byaleese ebyokulya mukyakulisayo bannammwe mbukulikayo era waliwo ensonga ojjenga ne musajja funeme kulisaayo nkulabye mulimbala ate era ojjenga ne sajja nga bakulikayo kati gwe okujjako okubeera ng'omulengedde eri engatto zo komyeyo ni munosoko mugambe kulikayo engatto zireke wabweru tolekaawo kulikayo ate mwine obudde ulira nno nga bw'abyogera engatto komyawo ddiya kulikayo ate kaffe si kulikayo feffe gamba salamu alaikum warahmatullah oba okukosa tunaye baki salaamu yaffe esooka assalaamu alaikum warahmatullah kulikayo nze nkubuulire wiiki eno ebadde y'abakazi abakazi bawambye wiiki sibitegedde bajja n'amasimu mulina omuze okujja n'amasimu oyogera kale nkyagenda kulaba
sanga otoka ku mulyango kale swa bulungi no mu nyumba tetuuka esimu inakoma ku mulyango yo musajja network wimba terimu anti abaana baleekaana mu nju bannange nze nomu natambula bukwaku n'ogende wamwe ne mugadda mbuto ogiddeko simugiddeko anti airtime aweddeko awedde kati addako yogera naye gula airtime esinali agenda kusuubule oba nga waffe nawe bumanyi sirinde sisula nakyo abakazi balaba edduka Aisha okirabye Sharifoga lwaki nelumya omutwe ezaamu waabwe ate leero budget yafunye yamusobola ono yagamba bisambi bitereka yagamba bajja amusobola yamwesobolera wadde abalala bonna bamutya tebamusobola yamusobola bajja okulika ate yamugambye tawandiika mbu bino yakuwandika baruwa akube bukubi kasimu batandikiraawo full figure yeka asobola bbaawe naba nooli afaanana full figure bisambi oba ali bisambi oba ayimutega ate ayimutega oyo omusajja alina akatuli kafuwa kati tugenda kulaba oba mama Fangoni oba bisambi amnedde oba mama Fangoni alayeekiwe alayefuulya mu kiti agambe gwe aja kuvuma bisambi bali balina akatuli okategera konna kasiza kumu ne bbaawe tujja kuba tubalaba awo nno tubagamba nti mwebale nnyo mwebale ddala okubeera nga mubeerako abalabi ba Tronas Media mwenna tujja kubanga tugendako mu bulango bwa bakama baffe awo nno tulabe ensonga bwe zitambula mwebale kusiiba nagambye enzikiriza emu eyaffe egamba nti kakigenda mbagamba tukikiwonya mbagamba singa tekiggwako okitegeera mbukibeereko ddala naye kibeereko ddala nga sigwa kitudde oba okitegeera naye kisibo kiba kyakwenenya neebaza mu katuliki yenna ali mu bitundu by'e Nansana Wamala Nansana parish ali mu kisiibo babadde mu lunaku olwa parish badde mu kujaguza kyabadde wali naye wasiiba ki okole ki kimpisa bunye butakingamba kuba bwembera okinnumya omutwe wasiiba ki katugende mu bulango bwa bakama baffe kyembadde mwagaliza embaze kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 42 4 7 Tronas Dry Cleaning ebujuuko Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronas Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronas Mart Store bakafulu mu mifaliso okukyali ku Tronas Media kwoli era mulabi waffe wonna wooli tukwebaza naye nga toweerabira oyagala omufaliso ogwosobola okubanga weebakako noweerabira ennaku yonna nti tewalidde kya naye nga omufaliso ogufuna ku Tronas Mart Store awo Nansana ojja kubeera nga awo nno ofuna kyoweetaaga bwe bagambe bugambe nti owaalina bawulidde ku Tronas Media discount ebeerumye ate abova ogenda ku Tronas Lounge and Dry Cleaning osobole kubanga bakulongooseza engoye zo masuuti gomesi kanzu oba oyagala kulongoosa kooti byambalo by'amagye ojja kubanga ekintu bakikutambuliza bulungi awo nno osobole kubanga okola ofuna kyolina okubanga ofuna ate mwe abakazi mu kiseera ky'ekisiibo kino muleme kubeera nga mubonaabona n'engalo okubeera nga zonna ziguba genda ku manda ofuna amanda Kidas Chako ejja kubanga ekufunira amanda amanda basangibwawo entebe ate namba njibawa buli lunaku wansi awo oba ogiraba ajja kubeera nga obakubirako
bakola ne delivery amanda balina kuva ku kilo 5 kilo 10 mpaka ku kilo 10 bwe babulire kilo zoyagala bajja kubanga bagakuleetera wonna wooli bajja kuba kasiti ebeera Kampala bayinza okulowooza ne Kasese Kampala yokka ne Kampala bajja kuba bakola delivery awo nno ofune amanda nga bw'okyetaaga ate gwe wenna ayagala kutegeka omukolo toweerabira omukolo olina ogutegekera ku Royal Gardens Kabombi we wali ekifo ekyokusobola okutegekeramu omukolo naawe n'ogamba nti wayi natuziza abantu ate parking kyekyo security nayo erya gulugulu awo nno tusobole kubanga tuweyongerayo mu maaso abafumba emmere y'omulembe MC Zams restaurant wali Nansana bakafulumugaba pamiti nyumba ku nyumba zozo n'abazigama abaana gye bali pamiti baziina wida mudoki bamuyitako eryo nono n'atanotya batambuzemu empaka kuyisibwa bubi doa to door mpaka kumujasa kolaki mpaka kumujasa asembayo paka kuwulira bubi abagala osubuluka mugende bali ku MC Zams restaurant opposite Nansana ine omuna tusuubula basiimi kasita okola booking nabijingajje abujingo tatawaana oyo omwana sajja bannange saagala ndi mu mbeera nnungi ate ontavula tonje mu mudu yasowumu yasabye yakoze bwe yasabidde enkuba twogereko kawulire nkumuwe mala okumukuweera enkuba yatonye yagisabidde yalabye ngageza okulaba nga mofa ambogomu nga lisusse onaye yagamba kineke onaye yagamba kineke for God wala tuyagala tufuna for God's sake kujinga alimba yasooka nawulira ebyafaayo by'abantu amanye ebyafaayo bijja banga nti munnaku weziti enkuba ejja kutonya alabika akeera ku rediyo kyogamba oba ne TV alabika tava azone earphone mmatu oba tava ku BBC najagala katumanyite temunteeka mu bintu byammwe musafaru kagambye azokana yabagamba nti ennaku 3 enkuba egenda kola ki kutonya tegenda kuba nnungi n'akatya n'akamu nga bwe yabadde ngera bwe yabadde okitegeera n'atandika esaala wayise omukadde okulako ennaku 2 enkuba ejje ezigo n'akomerera eri yesuuze kugambye enkuba etonya kulwa mukama yadde yakatija mukamwa enkuba nekola ki n'etonya n'akera kote n'agamba nze we mbagamba nga nti nsaba mukola ki mukkirize bamukoze bamugamba mala kuwulya byabanno genda mu bwengula kuno ekitangazo gende muki mu bwengula okole ki alabe tugenda maaso jjo okole ki tetugamba ng'osomye ku byafaayo by'abantu awuliriza bujingo akamanyiro kwoyina gotonseze nenkuba gwoli kato tasobola nakuwuliza katonda kubikola bibi byokoze gwe wali asoneza Pentagon ngakuwuliza bunno enkuba etonye otokomyawana ebintu bya Pentagon natamwa kati kubikola byayina kati asawuliza oyo yabadde eri ku mukolo nga mugenyi mukulu yaniza muhoozi abaana mukota mujja watu uje bayagala kakeeka MK we salute you oyo muhoozi yadde bannanga tafaana kitaawe badde bulijjo tomulaba mate sibategeezanga naye afaana kitaawe naye bujingo yabadde wadi amaze okusabira enkuba mbwetonye ekyasabidde ennungi ekyasabidde nga bayi gye batugamba egenda kubaamu omuzira egenda kubaamu kibuyaga aligambye nti inagera tonya egenda kuba nnungi enkuba egenda tukuba egenda kuba nga semulimu naye nga olwe babyogere enkuba yabadde akuba nti ensi yaffe tenakitaako omukisa amayumba gye gagwira amalala agamu muluganda tegatera kola ki tegatera kubunduka okitegeera netonye simanyi embalala naye badde mbi naye rasinyi naye bujingo kwe yasinzire nagamba etonyeseza enkuba obuyinza obujjawa otonyeza enkuba saara gyolina gula kyasobola otonyesa enkuba esaara yasanyalala dda anti yababba amagezi
Yagabba ne Yasuza nga bw'ogambye. Earphone sula mu matu. Nedda oba sula ku BBC. Earphone natega radio ya BBC gyeri. Yatega nawuli ebikola ki? Oyo natugamba bannange bantu mmwe abasiramu mwepanka. Nze sirina ddiini konzi lwaki tolina ddiini nasooka n'agamba omwezi mugulabirawa. Oli atubuuliza omwezi tugulabirawa. Ne mugamba omwezi mumina gumagala omwezi. Lwaki Abarabu balaba muki omwezi. Kwanza nti wano okose ebbafu gy'ossaamu engoye teriko made in China. Ekyo kapa tonyweramu. Olaba tulina okumbuuza nze zaamu ng'olina ki tulina okunziramu. Eramu okumbuuza oyo Gasiya. Nga tamanyi nti weefuula. Nze neefuula kati ngamba gya mulwaki mulya mwezi. Tulya mwezi omwezi gwe tulya. Amazala gye bagulabira tukola ki? N'obusiramu bwina we bwava. Wabale nnyo. Naye kati gobeera ozanye nze MC ku bwongo. Ate nange alinga ntabula. Ntabula. Ajja kuva eyo azungire n'ate. Omuwerawo. Tambuuza plastika gonyera mutaliko made in China. China amanyiyo. China yamanyiyo. Yali agenzeeyo. Yali agenzeeyo. Oba tukopatanyiramu yakituusawo wano. Obbafu gyayoleza mungoye. Saagala kuntabula mu kisiibo muno. Jingo tukwagala nnyo wano. Sirimu. Bannange. Oyo bugingo yakala ya pasta yasooka okukala mu nnono n'akala. N'akalanguka mu bufunze. Namakula ate makula. Saagala. Njagala. Zamuka samwinako obuzibu oyo ne just kudda kugera nonsense just like that How are you Papa? I'm okay, good. How are you? Ombuzeeko nnyo bambi. Ate Teddy. Teddy are fine. I'm fine more than expected. Fine. Mama. Runo luzungu titi. Fine, luzungu tola ku fees twasomazi. Ola tuka ngono tola ku sente zo. Teddy, twagala nnyo abantu abawaaki MK, I salute you. Webale nnyo kulika mukulikaye. Oyina tuka ko ngono tola ku sente zo zibakuwerera bazadde bo. Naye mukulikaye Masaka. Naye ggwe. Ina kyembooza. Nga nkulisayo abaali Masaka mwenna, mwebale nnyo mwebali ddala mu abantu basanyuka, abantu baali bayitirivu. Maama gwe tusuubira nti essaawa yonna yabeera maama. Yabuuzaako ku bantu era n'abagamba nti mwebale okutwagala. Tusuubira okubeera maama. Kuba by'ebigambo ebyaliwo. Sinze. Naye ekyensinga okwewuunya mu bonna abaaliyo abayimbi bonna be tulina. Bijengo yali omuyimbi asooka. Nedda ssebo. Fangoni ttiimu yali wali. Waliwo security eri. Ne wabeerawo security. Masaka. Fangoni yali kibanda yaliwo. Kimenke. Alien skin. Nga yakuba omuziki. Nga abaana buli koona bataddeyo kamera. Eri live. Ngamba bannaye. Omusajja ono ye kiki? Yenfunamuko kundu mu mutima. Si kunooma. Ne ngamba abaana be boogera byali ebituufu. Bino byambala tulaba bya bituufu. Feva. Yakuba omuziki e Masaka wano. Akola ekisente zikola ebyo. Abaana bonna betalika. Ne kati wendi badde gwantu nga bakuyisa tewali genze. Ate lwaki sigenda. Nange njagala bampite se. Nange ngende. Okitegeera kati tosobola kinenza muntu mbuno. Si kumunenya. Yavaawa. Akakabuuzo kakakyabaleme okuddamu. Ani Fangoni father. President wa Fangoni. Yavaawa. Ku lubuto lwa mama we. Ono gwe yagamba mbu agule tebo ajoge. Tajoga. Yazaala omubanda. Tajoga. Omwana yakubye omuziki e Masaka Alien Skin. Mutege waga Alien Skin bonga ngamba yimba. Alien Skin. Kwagala nnyo wano ku Tronaz Media, webale nnyo webalire ddala naye nga mu butuufu. Oyagamba wamma mulabe embuza mu ngafala. Wamma mulabe embuza mu ngafala. Ndi wa kabe bano bansudia. Kofe sorry we are sorry.
tusonyiwe muwe ya biza Fango Daddy mulabe edduka kakumi Fango Daddy wajjira abalangamu bananye omwana yakuba omuziki nga ekkubo ng'agenda aya bamita Fango Daddy buli wamu nga walinga abantu bwe bayise kyokka ate ogwo gwagenda okuyimbira osegeera kimale sijja sena saagala abadde ki abantu bali tebamutege gwe bali balinze naye nga tebalaba oli ngako wali wambye akole ki omuntu gwe baliko abanyinako olina okwekuutiriza ate gweobeera gweokola otya naye nga musajja yayogera oliko amasanyalaze oba kituufu naffe ganaatera otukwata wekiriza gankwata ddago kamumpaaza agambye mutayimba negabe muyimbi yasooka oyimba nga bukyayimba kyayimba kyali nga buli kyayimba kikola ate nga akituukiriza naye kituufu Fango Daddy oli wakabi tonaakulira nakyomwogerako nze mba nayisizaawo dda kama mulabe mbuuzamu ng'afala bo bano bansudiya sorry we are sorry mukwano oli wa ddala ewiiki y'emu Mayinja yavaayo n'agamba nti ku ffujjo lyenkoze ku bannayuganda nali sibasuubira kujja naye natiddemu takugamba nti saakugamba nti Mayinja ateekwa kuba we yeebase bakyusa mukyuse bamanyi okuyimba amanyi otuvudde mu bino side politics biki omusajja amanyi okuyimba naye yennyini akimanyi nti abanayuganda bakolako effujjo ddene si ddene naawe liri walikola kwani gwelikolako ddi oli munayuganda yakukosezaawa batukwatekamu batasimbutawe nagamba nange bankoseza kosaawo buli muntu alina okukwatayagala buno obulamu butono naye ekyasinga ono omukazi gwe baali bagulana naye ku ky'ettaka yansesa kasuku ng'amugwako olagawa tingenda kulaba Mayinja ate ebyettaka wamusonyiwa biri bizinesi ndala neno sawa zino bizinesi ndala kati ngenda totabula kwaya totabula naye bannange basonyiwa ani alikola ki Mayinji muyimbi wa Uganda Mayinji muyimbi wa Uganda tukitegedde naye nga weebale nnyo weebale ddala okubeera nga nti obeerako weebale nnyo kyakabi naye nga ekyamazima Mayinja muyimbi Kibanda Kimenke Elian Skin Fango ni president Fango Daddy tukwebaza nnyo byonna byokola weebale nnyo weebalire ddala abantu omuziki naye nange bwe nkuyita nga jangu nkubiremu omuziki wakola church ejjuza omuntu nga alina favor nga wakola church bakoona mufere pastor yani pastor mufere tomanyi ono mumbulya nga tuvudde wano ngejera fendo yokuba ntasi ngafuma tu no fenda kati no muntu bana akata okanywa nsirise tuli musawo mulamanzani oye neria ukone sikaza af ndowooza mwenna tubeebaza mwebale nnyo mwebalira munnaye mukulike ye Masaka kyakabi mwana bo muziki nekyo netukitegeera kyalina okukola sente zikola ebyo kati wali misa n'agaana era kati bayinza nnoma wamulabye yagenze Masaka mwamulabye yagenze Masaka n'ayimba ate saalabyeyo muyimbi mulala yena banomye anoma okuyimba kulina akaddaliddali akaddaliddali kakake azinse buno obuntu obubadanga buno obuwuka nabula bagamba akaddaliddali kabanga kawuka oba kanyonyola like that kaba kati nze simanyi azini kasiirira like that nti twakulya nnyo mu kyalo singa tubeerayo obuuza baani fe abava mu kyalo kati akaddaliddali katobedde mbere nakibuuza ggwe fe abava mu kyalo kyakaddaliddali wano wakuleme kati nze ndi mwana akaddaliddali what is akaddaliddali okay kuba nakifazana yakimba takimanyi
naye nga mwenna mwemutukumidde kuno amaanyi gali mu mmwe. Wekiri amaanyi gaffe gali mu mmwe mubali nnyo tulaba wano ku Tronaz Media. Tubagamba nti akagambo kali Tronaz Media. Tesobola bw'amasanyu ove ku stress ove ku nnaku tuli mu kisibo naye banga tali mwina gaba naye ngolabika bulungi kubanga mbya ku Tronaz Media nkole ki n'omuba omugambo n'okuba omugambo kandi olinga tasiba kumbe nnaku ki nnaku ki Roslav kyakabi weebale nnyo weebalidde okubeerako naye nga nammwe temugamba abali ku live nti tubeerabidde tuli ffenna mpola mpola wano ne tubeera nga tunyumyamu kino na kiri Nalongo omubwati yagamba mbuye bwe tutayogera ku kibanda aba olunaku talubala nti twakoze tufaanagana kaga tusimuteekawo mu bubba muteekawo mu bubba naawe ago mateeka alina oyitawo oli omuyaye omumanyi Pangoni mother tukutumidde wonna wooli nkedde kulya ng'oyomba mbu gudda akutamye oba yakukoze eki Pangoni mother totutama mugee tatutama naye mukasi tatutama gudda omuleke mwana akutama kyakulira emmere papa ng'okedde ku live ng'abamuffe twakazuukuka nedda baaba tujja kubeerako essaawa 11 kawungeezi wano tulina n'abalala baagala kubeera nga babeerako nabo babeereko mu budde buno gwe wakawungeezi tayinza kwekweka tayinza kwekuumira awalala alina okubeera ng'abeerako mpola mpola ndowooza nga tuwumbawumba programu yaffe eno olwaleero wano ku Tronaz Media nja kusaba olina akatalekeka wano ku Tronaz Media ffe tuba n'obutaleka tusobola nakuba nti tubulina naawe ago mateeka nzirayo wali bwe nabadde basajja mmwe wanga nti mbagala nnyo bogerako Nengenda kuwa programu ya oyogere ku basajja obamaleyo kubanga kirabika mmwe mutuwuliseko tuli bakazi baddala maama oba nfuna mire wamwe ogamba otya namugga basajja mmwe bakazi mmwe basajja mmwe nkidemu ogwokubiri bakazi mmwe mutuwuliziseeko abakyala abamu tuli bakyala baki baddala toletera kubeerawo nga mutima guŋŋamba oba nnakola ensobi oba saagikola oba yangu yatuve wano kubanga nyinza nafuna olulyo lutali lwange saagala nammwe abasajja bafudde nti abakazi baddala kyakabi gwe noona omukazi ng'okimanyi nti wabula nafuna omusajja big up to you MC Zamzam Mwene nasana senior driver mutambuza butogana ku Tronaz Media kwabeera naki batumiddeko mwenna benasana mwenna mubale kuwagira tubyako mmere mwebale nnyo asana bote kwali Betty Beauty Saloon mwenna mire wabbiringanya lwakulaba agamba bosi wonna mulabyeko koze bosi wange omumanyi nangamba saba manyi okusoma mire yabere okutera ku fees wangamba manyi okusoma kyakabi wabbiringanya ku kkubo tukweyanza nnyo tufollowinga buli kimu kyetukola. We love you. Bye bye. Banayi. Eno weneggwa nange nja kuba neetya. Abasajja mwakoze eki? Embaga nge kano kalowoozo. Katuwe. Tuwa kalowoozo ko. Tuwa kalowoozo ko. Sasa nakasekera nga tumaliriza programu eno kano kalowoozo. Omuntu wabanga alina ekirungi kyakukoledde mu bulamu mwebazangako muntu nga okyali mulamu omuntu oyo abeera wa mugaso gy'oli kubanga wakuyisizza oyinza okubanga gwe kennyini wali weeremereddwa okweyisaako so omuntu oyo abeera wa mugaso nnyo amanya nsigadde nga Tronaz mweraba.
Tronazmat Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronazmat Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 7 Tronazmat Store bakafulu mu mifaliso.